Nuza kamba yiseko ni wano katono. Waliwe biyali wakulomu kagoro wede tuwali wano nga abantu banyivu nyonyonyonyo. Chief Justice ya Zemboga na hatuso okwetonda kwe mvutongole. Waliwa nache mwagalu gamba kao. Of course, yes. Kamba gabu gambi kugata, yes. kugata dobu zile mwe kukwebaza Chief Justice. Omusajja ali ku level yenamba nya mu protocol ono gwe tusoso okwogera ko mu protocol egwanga enamba 3 ono yadirira yabadadirira Jacobo mu protocol egwanga na ye ya bending the law nava mu ofisi ye najja yetunde songa bo kitu actually ne Katikkiro yakyogedde ko embasera bidde ku level ye yandibadde akubye simu emengo Nagamba nteba na mujye mu office tuogeremo ku nsonga zino. Sisubira nti Katikkiro yandiganya okusituka. Oliye namba nya mugwanga. Na ye yakutte motoka ye nagamba basajja be ne bakulubanne okuva mwaki oli nti bana ebigambo byansi matuka. Na ye sijja bimirire eno kangende ku mbuga we mbambi mirire ebigambo byage. Baden saba. Munegate ko bamwegate ku Katikkiro kukumwebaza kye yakoze. Okay. Nsoke wa RCC. Nsoke wa RCC. Nsoke wa Gaira. Mkuru Gaira. Mwekati kuhugano. Nibana Uganda wana. Kusongeno. Netu very brief. Okusoka mze nasineva zana na Chief Justice. Njagala kweva za Katikkiro wa Uganda. Gwenjagala okusoka okweva za. Kubanga yala zero wachi ye Katikkiro bino byo noru wabaddewo bwotunuulira response ye omuntu yenna yabadde eyonga esaminga apu buli kizibu ekyabaddewo yazzeemu mu ngeri eterimu kubuguma mu ngeri y'amagezi mu ngeri y'okugatta kugamba mu ngeri eterimu kusomoza muntu yenna kubanga abantu bakola ebintu oluusi ekibasinga kibaita closing omuntu asobola okulozinga okusinzira bw'oreactinze kati oba oliawo nti ne Chief Justice yandi kulozinze okusinzira ku Katikkiro bwe yandibadde ayanukudde naye engeri ye yanukudde nze gwe nsooka okwebaza kakati nenebaza Chief Justice. Chief Justice yalaze obukulembeze. Waliwo omukulembeze omugwentera okwogerako. Yalindoza Anwar Sadat. Anwar Sadat yo yagenda n'agamba aba Egyptians, aba Misiri. Nti tebakwatanga omujuye namungalo. Tebakwatanga omujuye namungalo. Nakitunda, nakimaketinga. Kakati time yatuuka n'agenda okuteesa agenda okuvaayo nga bakkaanyiza nga basikanganye n'emikono kakati ng'alina okukomawo agende anduyinge kiyakola emisiri omukyala n'amubuuza sebu abantu ogenda kubagamba kikakati n'agamba nti omukulembeze atasobola kukyuka ku lw'obulungi bwabo bakulembera tasana kubera mkulembeze. So wakati echo chenalavye ku Chief Justice. Ti at that level, ya appreciate nzenti waliwe nsobi, nakiriza nti nsobi, na menyeka na jia, na yetonda. Kwe gamba, omuntu ye na, atasobola kuraba echo nti, chava de extraordinary, abata lavye bulungi bintu. Na ye, nzenjagala kugamba echo ntushimu, aba owekitiibwa Chief Justice siye mukulembeza asoose okwogera ebigambo ebyagala okuleeta ebikwatagana n'amawanga emabega wano bannabyabufuzi ffe bannabyabufuzi abamu nga bakulembeze ba bibiina babadde boogera batandise okwogera olulimi olwo olulimi olwo simanyi kijje abannabyafuzi gye baabijja oba kitegeeza kuba nti nno omuntu ali narro nnyo
nti tasobola kugenda kwe marketing beyond oba chichi kubanga waliwo omukulembeze omu abadde kati ya tweetinga every day naye kwegamba nze njagala kuba mulanga nti abana bya bufuzi ndoza nti twandifunye obana kati twandi adopting the system endala eyaliwo edanga boba leader goine ensonga gyoyagala okwaddressinga n'abantu abalalo baba kulembeze bano nga ng'owandiika n'owandiika olusi public n'okumanya n'etekola ki n'etemanya kakati ne mulyoka mutu ne mukola correspondences you the leaders okukakananga ng'obadde totegedde bulungi ng'omutegedde oba ne mutuulira wamu ne mugamba nti kino tukisaire bwetu amagezi waliwo n'enkola endala ey'okuba essimu ng'osobola okukuba essimu n'okola appointment n'omuntu oba ensonga ne mujyogerako n'omuntu kakati ebyo byaggwawo kugamba buli omu bakiyita playing to the gallery twagala kujja n'olabika bulabisi ku nsonga ng'ojyogerako abamawuli ebali awo bwe kitaba ekyo okwata ssimu n'okola bw'oti no tweetinga ebintu by'otwitinze ebyo oba tobyeditinze kimala ebbaluwa gy'owandiise nze nalabako ku bbaluwa nga muzeebidandisa lyagiwandiikidde emyezi ena naye nga yamika ebiri 4 months nga yamika ebiri naye ng'agiwandiika ne tugiyuza ne tutwalako ewaekitibwa Kaya Kavuma n'atunulamu n'editinga ne tutwalako ewomuzeeyi Kitumusoke ne tutwalako ewansi bami profesa ne tutwalako ewabalooya emika egi ebbaluwa yali egenda waani wa kwini wa papa namubuuza yali egenda mu White House namubuuza nti sebu ebbaluwa gye tutamala yaki yali arezayininga kubeera vice chairman wa NRM nga weyabeerera mu government naye nangamba nti ebbaluwa eno ngiwandiikira head of state naye yangamba nti bwobanga oyagala okumanya ekibi ekiri mu bbaluwa gwe bwomalanga okugiwandiika esoose giteeke mu kabada bwewayita ewiki ses ojja ogyesomere ne bwewayitawo essaawa ekyo kijjayo kulaga nti bwe kiba ng'ekyo kizibu okutuuka ku ekyo naye ate ebigambo byofulumya obufulumya ensobi ezi bibamu ziyinza kuba ki ky'otwitinga obutwitinzi bw'oti nekigenda nga tokyakiretrievinga ensobi ezi kibaamu ki kugamba ba leaders bandiize nti tuddeyo tufune tuadoptinge leadership approach etejja kuleeta mitawaana mu bantu kuba osobola okukola statement emu n'ereeta ssematalo tweyanzizanyiza